Ku ssaawa 3:30 ez'okumakya, omubiri gw'abadde minisita omubeezi ow'ensonga z'abakozi Charles Engola gutuusiddwa ku paalamenti nga gwaniriziddwa Sipiika Anita Annet Among, nampala wa gavumenti Hamson Obua, omumyuka wa ssaabaminisita owookusatu Rukia Isanga Nakadama ne kalani wa paalamenti Adolf Mwesigye. Gutwaliddwa awatuukirwa giyite lobby, era ng'eno baminisita ab'enjawulo okuli ow'abakozi Betty Among, ow'ebyobulamu Dr Jane Ruth Aceng, ow'abavubuka n'abaana Sarah Mateke, ababaka ba paalamenti n'ab'eŋŋanda z'omugenzi bagukubyeko eriiso. Evannyuma ku ssaawa 8, paalamenti etudde mu lutuulo olw'enjawulo okusiima emirimu omugenzi gy'akoledde eggwanga. Sipiika Anita Annet Among asoose kulabula bannayuganda komya okujaganya nga waliwo omuntu afudde, kyagamba nti kikolwa kibi nnyo. I want to express a displeasure with the unfortunate practice in this country where people celebrate the misfortune of those they don't agree with. Ono era yennyamidde olw'ettemu ery'amasasi erifuuse baana baliwo mu ggwanga. With the latest being one of the bloggers, Ibrahim, that is Jajja Ichuli, who was murdered in cold blood. As the leader of the house, representing all people in Uganda, we strongly condemn this kind of barbaric killing. Agambye nti kyannaku nti bannansi naddala bakozesa emikutu emigatta bantu bakifudde kinyuma omuntu bw'afa nga bajaganya, so nga tekiraga bugunjufu. It is inhuman. It is also uncultured and very immoral to celebrate the death of anyone because you hold different or divergent views. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi guleeteddwa mu kisenge awateesezebwa nga gukulembeddwamu bbandi. Abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwa Sipiika Anita Among, omumyuka wa Pulezidenti Jessica Alupo, Ssaabaminisita Robina Nabbanja, akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti n'abalala bagansa ebimuli ku ssanduuko y'omugenzi. Ekiteeso eky'okusiima emirimu gy'akoledde eggwanga kisomeddwa Ssaabaminisita Robina Nabbanja, ng'ono amwogeddeko ng'omuntu aweereza gavumenti n'amazima. Engola answered the highest call of serving his country as a professional soldier. Ekiteeso kino kisembeddwa akulira oludda oluwabula gavumenti Mathias Mpuuga n'akulira ababaka ba paalamenti abatalina kibiina kya byabufuzi kyonna mwe bagira, Zijan David Livingstone. In seconding the motion to pay tribute to a fallen son of the land of our ancestors and a very faithful servant. Omu ku babaka abakiikirira amagye mu paalamenti, James Mugira, atendereza emirimu egyakolebwa omugenzi ebbanga lye yamala mu magye, ng'agamba nti bamwenyumirizaamu olw'okuzza emirembe mu bukiikakkono bw'eggwanga. The late Colonel Okello Engola contributed immensely to breaking the back of the LRA in the area, which in turn created a conducive environment that enabled Wananchi in internally displaced camps to return home and resume their normal activities. Sipiika asabye UPDF okufaayo ku famire ya Private Sabit Wilson, ng'ono ye yasindirira minisita Engola amasasi, olw'okuba bw'afiiridde abadde akyaweereza eggwanga. And since he has also died while a serving officer, the army must take care of his family. Asabye wabeewo okunoonyereza okw'ekikugu okukolebwa okuzuula ekituufu ku nfa ya minisita Engola. Should have been a cause why the Sabit did that. We need to go in depth and understand why he did that. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.